full figure agambye nti ha ebigambo bimpeddeko azawa labula banne agambye nti why leka Ichuli baga mwambaza nzani full figure agambye nti kakati olulimi lwa agenda kutandika okulufuga era okufa kwa Isma tusubira jaja Ichuli tekumulese kye kimu ategezezza nti tagenda kuddamu kuwala mpa bantu era agamba nti omuntu yennango badde oyogera yogera nnyo by'otamanyi bw'oba toyize ku kyatuuse bw'oba toyigidde ku kyatuuse ku Isma Olaxes obaako ekikyamu ku mutwe era agambye nti ebyobufuzi abivuddemu ebyobufuzi abivuddemu ebyobufuzi abivuddemu tagenda kuddamu kuvumirira muntu yenna mu nsonga za byabufuzi fulufiga agambye nti anaddamu okumpulira nga nvuma jukira nti atera kuvuma naddala abawagizi b'ekibiina kya nuupu babadde atera okuwalabula fulufiga agambye nti aga Katonda muggulu sikyaddamu kulabika nga nvuma omuntu yenna kubanga ekyatuuse ku Isma Olaxes Buli wabala no imina mu mazima nga bantu balowooza nti buli ayogera amazima bayalidde buli ayogera amazima ensene tambulira ku bulimba ensene tambulira ku bikukujjo abantu bana Uganda balina essuubi ly'amazima bana Uganda baagala ebintu ebiri reality obutalowooza obutafumintiriza some people bagamanyi okufumintiriza okufumintiriza kwe kulaba ekintu nga bwe kirina okubeera okulimba sikuina ekasota ndika okukkiriza mu bintu bwebofuusa wa bulabe katimba fulufiga agambye nti erikuddamu kwogera ku byabufuzi tebaga mwambaza nga Isma Olaxes fulu webali kulaba Kk Tv Uganda. Get informed and updated on issues around you and the globe as well. Kk Tv. Thank you for subscribing to Kk Tv. Webali kulaba Kk Tv Uganda. The inspiration and the best broadcasting around town. Kk Tv. The global experience. The might. The power. And all you need with Kk Tv. We are your broadcasting experience. Thank you for subscribing to Kk Tv.